okimanya nga webagamba nti addingana amawulire agajjamu omukutu na bwekityo munnakisinde kigofu wa John Patrick Kamaa Mbabazi nate azzeemu okutalaga ebitundiro obugambi bw'eggwanga nga wenja akalulu. Olwaleero Mbabazi alumazeeko ng'atalaga disitulikiti y'Isingiro. Abantu abawujjalire n'abasinga balimi ssaako banneekolera gyange. Bano batotoledde Kamaa Mbabazi ebizibu byabwe. Obwavu bungi, gavumenti yatambuza amasanyalaze mu byalo gatulinnya okusasula. Baagasa ku sente nnyingi nnyo ate ng'ate enfuna ntono. Tuli kukola omuntu omuliisa n'omuhingi n'abareebanaku. Ekibeeta income and expenditure, neekera income. Tabasigazi emirimo nibagigabira mu nganda. Oba osomye otya tebaagala kumanya ekikulu, oli mwana waani, oli mwana mwani, gitwagala enkyukakyuka egyerugeho. Bw'abadde ayogerako gye bali, Mbabazi abategeezezza nga embeera gye balimu bwebula ku kaseera buseera okukyuka. Eminyetulaha ne bamutumyeno emirimu mugine so namuweereza kubagambira okutera akola emirimu ey'eminyeto nemirembe ha bendera ey'empinduka kuleeta empinduka kuleetaho empinduka y'embeera y'abantu mu Uganda. Enkungaana Mbabazi azikuba embyalo okuli Ruhira, Nyamuyanja wamu ne Nakabande. Onaasuubiza okutumbula ebyenfuna by'abantu naddala nga kyajja atuule mu ntebe. Kyonka ekikulu nitugenda mutulwanyisa omuwolo mu maka, nitugenda mutuleete enkulaakulana eyi n'emwe aha gombolola egombola nitugenda mutugiremwe tugikozese. Oluvannyuma lw'okutalaga disitulikiti y'Isingiro olunaku lwaleero, olunaku lw'enkya, nate obwanga John Patrick Kamaa Mbabazi abwolekezza disitulikiti ye Mbarara ssaako eya Sheema. Wawula wabadde ayogerako eri abawagizi mu disitulikiti y'Isingiro abategeezezza nti ensonga y'okukuuma akalulu mu Kampala yo basaanye bagimulekere nga ogwabwe gwe ogenda maaso ng'ennaku z'omwezi 18 okuba nti bamulonda. Mwana mulubeyo mutera akalulu tulayinza kutera akalulu kalinde alimuzalata kwigu aliwo kutenda kwigu akalulu akalulu kanyo imemukalinde neraka Kampala okalinda Kampala mu kintu kye. Julius Senkandwa, NTV.